Kale, ngabuli jo, nze waso Emmanuel, mwebale kutugo bedida. Amuli mutia, mwebale nyo, mwendame naba wawo kudeba mwende mfollowinga, biyankola, mwebale nyo mwili dola mbala msiza hako nyo. Nyo njini dala. Kakati, ekisoka chabiona. Njagala otandikireko ku nsonga abasiraamu obusiraamu bwe Kibuli bwagudemu nabe olunaku lweggulo zagenze okwera ssaawa nga ssatu nga amawulire gasaasaana ku misinde gyayiriiri nti Supreme Mufti Sheikh Sliman Kasule Ndirangwa abadde akulembera Supreme Council ekiwayi ky'abannaffe ab'ekibuli njagala very clear Mufti Uganda enaba Mufti babiri so far. Waluo saidi ye neye Oli Kampala, kule mbiru wa Ramadhan Mbache. Arene saidi ye ya Kibuli, kule mbiru wa omukulu Sheikh Sliman Ndirangwa. Onono munange, tuwa gena kumusajja, ya zali wa mulukumu nendawa kaga mwebidi. Ngena kuzo mwezi mwendo mwezo kwe kumi, ono yenkane Uganda miaka. Uganda miaka jaina, zine mkulu nje miaka jaina. Ere alikone district kada wa Kampala nukula, pangabache haliwa mu, and one Supreme Council ya Oli Kampala. Ne oluvanyuma baakyankalana olw'emmaali y'obusiraamu mujjukira ebyaliwo nga balumiriza Sheikh Ramadhan Mubajje Mufti eyali Mufti wa Uganda eyawamu by then ne bagamba nti emmaali y'obusiraamu yala gikukusiza nga gikumpanyiza tugenda okumaliriza nga ab'ekibuli beyawudde kuba Oli Kampala wano ne tuba nga era ne balonda ne Mufti owaabwe ne tubira nga tulina Mufti weno Oli Kampala era ng'oweeri ka omugenzi kayongo yasoka ndozo kubera Mufti wayo then oluvanyuma bafa 2015 nao obusiraamu bwalina okulonda ate Sheikh Sliman Ndirangwa alabike nti amudira mbigere omukulu ono abadde bakulembeddeko emyaka gijo bagenda bange 5 ku mukaaga natuuka na resigninga omuze gwo ku resigninga teguli koma limba Afrika era Ndirangwa musajja wanjawulo muko yagambi mu bigambo biradde mpulirizaako keekirawo ne byenkedde okuwulirizaakoko nti entalo ekisooka kya bina yagambye nti ku lw'obulungi bw'obusiraamu ku lw'obulungi bw'abasiraamu ku lw'obulungi bwa Uganda asazeewo arizayininge agafuluma agali mu ngubo galaga nti omuliro munene nnyo mundaawo ekibuli gwaka obutakkaanya bungi obulinda ddala wakati w'omulangira Prince jajja w'obusiraamu Nakibinge saako ni bano waliwo obutakkaanya bungi awo obugenda maaso era ng'oli agenza olwange ekintu kyokya kitokota kisaanikire n'agamba abaffe saagala kimale kundya njagala nsooke nkiddukemu kakati naawo nfumitiriza akafaanani bannaffe aba Oli Kampala buli bawulira emboozi nga zino nga ekibuli kitabuse babeera balowooza ki kyekibagira mu biroozo okitegedde bewukaha kugamba ofumitiriza kibalowooza bano badde ku mbeera nyifo na almost 10 years ng'obutakkaanya bwebuli buyitirivu nnyo myaka gitambudde neerumiriza mwabbe maali era bayawukanira ddala era ng'essuubi ery'okubagatta teriira bikangawo nti badde mbeegatte sinalirabako era nga n'abasiraamu bennyini abamu beeyawulamu olwo abakkiririza mu Kibuli eriyo n'abakkiririza mu saidi yeni ya Oli Kampala neriyo n'abasiraamu abalijjo eno abatayagala kumanya bo nga bo kasawera busiraamu ekyokukola bakikola abasiraamu nzige gamu kubalira gasi okubeera strict mu bintu byago era nga si bangu obayingira omanye ekinaddirira kati munnange omukulu oyo ye bw'atasobola okuba ng'akola ki nga aresigninga katulinde Supreme Council y'ekibuli egenda kwogera ki omanye ebintu bino tuyetaaga kuteekawo assumption ogisaawo ng'osinzidde ku ebyo byobeerodde biri official ebintu by'obwakabaka biki bibako ne ba PR katulinde side yeri eye Kibuli Ndirangwa gy'abadde akulembera abadde musajja mugakka mu nnyo banaayogera ki ku kulizayininga kwe yeeyeno nabo banaagamba ki era awo kijjawo ngaotufu osinga mutandika okudonga mu adding up ku mbeera ebaddewo mujja genda mbigoberera mpolampola muliko okubeera amawulire ago ku mbeera gye baze batambulamu obusiraamu butabuseemuko bino no bigira mu kaseera nga bakabajja bafiirwa abantu ab'enjawo bakamala okufiira Sheikh Muzata omu ku basajja abaali mpagiri waga ku saidi yawe ye Kibuli yayita sibazi kuweya kale no byebyo bigenda mu maaso naye katwongere okuba nga tusabira obusiraamu busobola okuba nga bubeera wamu osanga luli kyonna ku lumanyi ne baddeyo ne beegatta ne bakola obusiraamu bwamu ne bafuna ne Mufti omu zibawaswa Emmanuel.